Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono ssatu tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Okay, tuba tugendako mutabizi waffe mukwano olunaku olwaliro tulabe ki ekigenda mu maaso. Alo, Bosi gyebale. Ye mukama wange gyebaleko ssebo. Kale bampita Bruce Bukozza Kadima Namanja Priscilla ne Anko Kabogoza mutabizi wa beat. Nsanyusa okuwuliza muzeeyi. Kale munnange. Munnange nze bampita Kasimu. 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 Kasimu buzibu ki? Kasimu abonaabona. Atya? Nange bibonyaabonya sibitegeera bitegeera. Mukama wange ndi nzaalibwa Luweero. Okay. E Luweero nasooka ne nkula nga ndi muvubuka mulungi naye olw'embeera y'ensi mukama wange ne nfuna omuze. Muze ki? Kati e Luweero awo e Kasana waliwo omuzikiti. Okay. Munnange embeera yansukkulumangako. Omuzikiti omunene? Ye ssebo. Okay. Omuzikiti omunene mukama wange. Embeera yansukkulumangako. Kaakati oluvannyuma lw'okunoonyanga ekyokulya ne kibula nga ate waliyo abasaala nga n'engatto ziri awo. Ne ndowoozaamu nti nsobola okubbayo ne mbaako ke nfunamu. Wabbanga engatto z'abasiraamu? Mukama wange sitaani. Sitaani. Genda mu maaso. Ssebo nga nasooka kuggyawo peya ssatu ne nzitwala. Nali mmanyi mulimu emitwalo ng'ena bampaamu nusu kenda. Mu peya ezo zonna? Saalina kya kukola. Mukama wange nakatwala. Ekintu kyajja kinkulako muzeeyi. Ne ntandika okuba nga buli lwe babeera basaala ŋŋendawo ne nziggyawo engatto zaabwe nga nze n'okusaala nabivaako. Mu bumpimpi wali mubbi. Mukama wange nakati neetaaga okuba nga kinviiramu ddala. Kati ki ky'oyagala? Ndi mu kubonaabona okuva lwe natandika okubba engatto. Nze akola nga sifuna, kiringa ekikolimo, buli we ndaba akantu njagala nkabbe naye nga sirinaamu kye nfunye mu nsi. Bannange nsaba b'e Luweero oba waliyo seeka gw'oyinza okunnyamba n'ontuukirirako mukama wange bansonyiwe. Njagala nve mu bubbi buno era siriddamu kukikola ekyo mukama wange. Oyagala kwetondera baseeka bakusonyiwe? Ye ssebo mukama wange, kubanga sirina kye nfuna mu nsi, mbonaabona. Wakabba engatto emirundi ng'emeka gy'ojjukira? Mukama wange. Wangi? Ekituufu gyo mingi nnyo ddala era nsaba bannange baseeka abo basiraamu bannange bansonyiwe. Bansonyiyire ddala kubanga sisobola nakuga nti emirundi bwe giti. Nnyinza okuba nzijukirako emirundi nga 10. Omuzikiti wagwanula nnyo. Naye mukama wange bansonyiwe. Nsaba ofunireyo seeka yenna gwe nsobola okwogera naye mukama wange munsonyiwe ontuukireyo bansonyiwe nveeko ekikolimo. Sirina kye nfuna mu nsi. Kasimu. Ssebo. Salaamu aleikum. Mukama wange naye nnyamba ontuukireyo. Tunoonye wano oba tulina seeka gwe tumanyiiyo e Luweero tulabe. Neeyanziza nnyo mukama wange ssebo neeyanzeege. Tuva oba Kasimu. Ye ssebo. Oba gendayo wennyini gwe ku muzikiti oba nnyonnyole live. Baseeka banzise. Baseeka banzise nababonereza nnyo. Wangi? Baseeka banzise nababonereza nnyo ssebo. Bayinza okunjokerayo ssebo. Badde nsaba mukama wange gw'oba ontuukirayo. Katwogere naye. Neeyanziza nnyo ssebo mukama wange. Tova ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Ye ssebo. Annaye. Obubbi bwe bumusumbuwa oyo. Kati e Luweero eyo manyiyo seeka bamuyita Bomboka. Katumukubire tulabe. Wangi? Haji, salamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Uli otya munnange? Ye tuli ssebo. Tubeera nno ssebo. Bampita Bintu Bukozza Kadima ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki Namanja Priscilla ne Anko Kabogoza. Ssebo oli ku mpewo seeka Bomboka. Ssebo. Bitambula bitya munnange? Alhamdulillah si bibi. Omuzikiti gugamba ki e Kasana awo? Omuzikiti gw'e Kasana si mubi. Ssebo. Kaakati seeka Bomboka. Wangi ssebo. Waliwo omuvubuka bamuyisa Kasimu. Kasiru? Kasimu, Kasimu. Ssebo. Atuweereza message ku Beat FM wano mu program gigenze gitya mu Mutabbizi. Ssebo. Kasimu ono ng'agamba nti yababbangako engatto awo ku muzikiti. Ssebo. Naye kati ndowooza amaze ebbanga nga takikola. Era Kasimu ono nga ky'ayagala kiri kimu kubeenenyeza. Ssebo. Ng'agamba nti omusango gwamusinga nnyo kuba okuva lwe yabba engatto. Embeera ebadde tetambula bulungi. N'agamba nti bakiyinza okuba nga kye kimusibye, n'atugamba tubakubireko bambi twetonde tubetondere mumusonyiwe. Nga mwe mwetonda? Essebo ffe tumwetonderako ayise mu ffe. Bandi? Nti ayise mu ffe. Ayise mu mmwe? Mmwe mumwetondereko. Tugambe mmwe tubaatulire osanga anaafuna emirembe. Naye ate ffe tetulina buzibu. Okay. Ne bwe tuba twogedde naye naaba nga atweyanjulidde, tetulina buzibu, ku lwolwo tuba tuwonye nga tumanyi abadde atubba tukoze eki, ekintu akirese akivuddeko. Naffe Sekabomboka teyavuddeyo naffe n'atweraga nti oba feesi bweti, yatusindikidde message. Asindise message? N'atugamba bambi tubakubire, ne tumugamba yii imaamu tumumanyi Sekabomboka gy'ali, tujja kwogera naye. Essebo. Naye ng'asindise busindisi message. Essebo. Tetulina buzibu naye. Naye nga waba abadde akikola n'aba nti akyenenyeza. Kati ate babadde abbira engatto. Simanyi okuleka okwanawunsinga muki mu muzikiti. Naye nga mubadde mubbibwako engatto awo. Engatto olw'olumu badde bazitwala naye n'amagaali bageetikka. Okay. Yatugambye engatto tatadde mu magaali. Agambye engatto. Naye kye kibadde ekizibu kye, naye nga Katonda okusonyiwa yakulagira. Okay. Ng'omuntu amanya omuze gwe nti bw'adde akola guyisa bubi omuntu. N'aguleka. Ffe tuliredde omusonyiwa bw'aba ng'omuze agulese. Okay. Naye bw'anaagenda nagwo mu maaso ate kijja muviiramu lwakuba omuntu okusoma edduwa ne waba takulabyeko era osigala obonaabona. Yadde aba takumanyi. Singa mukizuula nti n'obugaali yabadde akuliita nabwo, still waliwo aba akyamusonyiwa oyo. Obugaali ng'agenda nabwo. Nabwo tomanya munnange. Asobola okujja mu mpola mpola naye ate bw'ayimirira n'agamba bannange munsonyiwe nze mbadde nziba amagaali, ate abamu bayinza okuva mu mbeera. Kituufu. Kakati Sekabomboka omuntu ono njagala omuweeyo amagezi mu seconds nga 2. Amagezi ge muwa. Essebo. Nze siyinza muwaayo ne mulaga naye bw'aba azze ne mulabako. Twogeramu naye. Okay. Kuba n'ezange zagenderamu. Naawe engatto zo zagenderamukko. Zagenda naye sirina buzibu olw'ensonga. N'essimu n'erugenda yali kugundi awo ku kyaja. Nayo n'erugenda. Naye nze bwe mba mulabyeko amagezi ge muwa ekyo kye yakola bw'aba asazeewo kyenenya. Ate kujja n'ayogerako naffe kubanga Seeka alabika atya ekkomera nti muyinza omusiba. Nze bw'ayogerako nange sirina buzibu. Okay. Kubanga akitege omuze gwe agutegedde. Okay. Era agulese. Kuba ne Kasiru bakamubbako eggaali yaawo tuli mu kugisonda abantu gizzeewo. Awo wennyini. Bagibba ennaku zino eggaali ya Kasiru bambi. Bambi nga mutawaana. Ate nga yakasiramuka. Kale Sekabomboka katukuleke mukwano, tweyanza ne tweyanzeege. Nange neyanziza ssebo, neyanzeege. Amiina. Tusaba Mungu asaasire omuvubuka oyo alabike ng'obubbi abulekera. Kasita yeenenyeza bambi. Obubbi bubi si bulungi. Aha.